Rasta. Mulo. Rasta la bala jaja la bala. Jaja mani chadara. Okole tunawe. Chichi. Chachiriwo. Yawali. Kwesekse. Mwana bampa kweziri 5. Jaja. Chichi. Emipira mipia. Mulo. Bwe batulera. Mwana jiba mipira jao mikulu mifu. Ingi ni obubati kwebuli. Ojise mmotoka. Mulindeko. Siye mwabavubuka b'empulira bagamba abayimbi kuno ku KIRIBEDDA. Gwe atumanyi. Atutegeera mulo. Atumanyi. Mbawulira naye. Mpulira simaya kuliko chicken geto yaliwo. Lasa nagamba dda. Nkuba sakala kuneno yenze de wana nonle. The baddest. Yeah. Tegeera nze rasta. Yegwe chicken geto. Aya. Ono ye rasta. Yama. Nze no bulijjo mbawulira. Bagamba muli bayimbi n'ennyimba zammwe sina akole mmanyiko. Aya. Katolaba otumanyi kitegeeza n'ennyimba zimanyi weekweka. Nedda ennyimba sizimanyi mpulira buulizi kuliko abasajja abayimbi. Simanya chicken geto naye nga simanyi nnyimba zammwe. Kwe tuli. Naye gwe. Kwe tuli kufu. Okimanyi nti obanga atuzolea. Nedda sizoleya sizimanyi mbawulira buulizi mbadde sibalabangako naye nga mbawulira. Bw'ogamba nti obadde otuwulira just webityo mulo oba otuzoleya kuba tewali atatumanyi. Katolaawo otulabidde wano tubadde tulumba amasitudiyo naye kati nze bwe mba ndaba bwe nti ndaba oyinawo akabebi kyakabi mulo. Okimanyi ekyo yingini ebyuma bipya bale kumalawo mmere ya mama okusowani. Buli yasigalangawo gwe yagyesalanga. Kwe kunyirira. Naye mulabika muli fane. Era tuli fane baby yo. Naye nze omanyi mwana ekinkoledde. Tano ono agenda kukola amavidiyo. Agenda kukola. Atukina ku buzi. Amavidiyo. Mu video? Ya olina waka mulo. Video ki? Kweli. Nedo muziki ogenda kubanga otukolera. Kubanga ekyadala onyirira. Olaba ebintu bya video sibikolangako era sibyagala. Kati tugenda kola amavidiyo era wotusangidde wano mulo tubadde tugenda kulumba amastudiyo. Munansonyiwa naye ebya video sibisobola. Nze sina budde bwa kwemola mbwate simanga smilinga simanga mwenyamu simanga kola bitinze sibisobola. Ebyo bitulekera naffe twate tubimanyi. Nze ndaba ekyaddala ojja kubanga wali oyita kubanga wali wetuba mu mavidiyo soko ogiremu awo kikani geto soko muwemu awo muwemu. Omuntu era kali tambulako n'okyakalako n'onywako ku bbiya n'omuntu n'akukumira mu guyumba gwe gunene n'obeera omwono obeera ng'omusibe n'obeera ng'atategeera n'akufuga naye kati kamulinde yagenze ndabe wakati muyiye kaliwa kuba piisi yali aŋŋambye ntandike ng'okwekoza asobole okumpa ku ssente kuba omusajja ono takyagala vaako ka ssente nkola nti omufunako akasente wamma wenna kigambo olubuto lunuma kiyinza okumpa ku ssente mpulira nkooyeewo wano kuba ndaba tewali na makulu. Gwali mukolo gw'amanyi nga gwa kukyala kapita wa mizani nga kimya mukyala lasta no chicken gato ne tumuwelekera n'ebitu yatwala obuzibu bwava ku bitu bye yatwala nawe nakutwala nenkutwaliramu ku bintu bye yatwala nakutwala era nenkutwala apulo ebe nabyo biri mu luyimba lwammwe nedda etotoko kivaako kyabadde akuwadde nowuliddeyo vibe nange kankuwe okitegeera emoche kozi gwani yenze peace kati nange kankuwe peace raba
Laba Pita Lola. Alolera Rasta. Chicken geta kumba. Kuba yetano. Bonna batanyufu. Bali mu video. Wakawulidako. Oluyimba lwammwe mwendi oba siriimu? Just kati wano tuba tukugattamu era oba olina okukibaamu. Awo we tukwagalidde obere mu video. Mwana oyo akatya ddala. Ebituufu sibisobola. Nnyini mpya ovuba tikwebuli. Naye ebipya mwe sigenda bisobola. Ate lwaki? Just guminkiriza mu katinyawo fast. Genda beera mu video wali eringa okuba bukubi oti. Wallahi sibisobola, sirina na budde bwabyo. Mwana sekise totukalubiriza ate naawe. Ayi ndowooza mbaleka kuba nange mbadde nagendaga ne muli fane. Peace. Ojja kutobola mulo. Kati olaba peace. Oli wakuno kikyo? Ndi wakuno. Kati bwe kiba bwe kityo. Ffe tubadde tuluma mu studio era gye tulaga. Kati kyokonyigemu ennamba yanga. Yino. Leta ensolo. Mulo tugenda kusama video. Ekyokubiri olina obwongo bungi nze nkulabye. Mbagambye bye mugenda okukola bye munjagaza sibisobola. N'ennamba yange simanyi lwaki mba mujeeta. Laba piti. Just kale tulina kwebereramu kitegeera kuba oli mutuuze wakabi oli wakuno kiba ogambye. Kale soma mpandiike. Ize. 0722 99 ya 50. Mwana tokolindeko olaba enamba tekola naawe okimanyi kati tugenda mu studio okitegeera kati ate mwana Rasta jawe kibiina just kati awo peace. Kati eno yaani ku mwenna oli asoose okusoma n'owandi gwe kyoba omanya agitaddemu. Kale nja gisevinga naye nga nze akuba kati olabe nze mumbuzaabuza naye yenyiwe nja gisevinga ennamba yamu. peace. Olabe ekiriwo tekamu Rasta Kitegeeza ye nze kabejja. Kale ngenda kusevinga Rasta mulo ajja tugende peace. Mwana wo tulabidde tulumba mu studio ekikanigeto tugende kale peace. Godzi gwa peace. nze peace Mwana peace. Ya peace. Webase wawe omukwana. Halo mama nyabu Baby okomyewo. nkomyewo Kulikayo baby. nvuddeyo. Bedda neebase wano mu ntebe. Kati kikwebasiza mu ntebe ntogenda mu kisenge kiki? Baby olubuto lunnuma. Lukuluma? Olubuto lunnuma. Olabye? Baby mpulira oba omwana ayagala kuvaamu olubuto nga lunnuma nnyo. Lwagala kuvaamu? Ndabika omwana ayagala kuvaamu baby mpulira obulumi. Mpulira bubi. Wayi mukwano ndaba oli bubi nnyo naye kati mukwano tukoze tutya? Baby nze simanyi kyakola nze ombuuza ekyokola nkugambe kigwamanyi oba oyiya ki oba oyiya kiyiiya. Yiya nze mpulira bubi. Wano twakugamba pisi yagamba ompe ssente baby n'ogaana. Kati saa zino ebintu bitabuse. Omwana wange agenda vaamu baby. Oba ngende ntudde kapoloti kangako ku kisaawe? Otunde kapoloti? Saawa zina kapoloti onaakatunda saa mmeka bakuwe ssente? Nze gwamanyi oba oyiyawo oba weewolawo oba osinga ki. Baby yiya ssente wonna woziyiza ompe ngende mu ddwaliro. Onaatunda akapoloti oluvannyuma nga ndi mu ddwaliro. Kaakati wano ninawo akakadde. Akakadde? Oba nkakuwe? Baby bw'oba oyina akakadde nyamba okampe nsooke ngende mu ddwaliro mpulira bubi nfa. Onaaba otunze akapoloti ssente endala zinansangayo. Mpulira nfa baby. Taase omusika naye obulumi bungi. Kakagale nga tetenkanya. Naye zino ntono tezimala ompadde miliyoni. Ngende mu ddwaliro. Bagira banzijanjaba. Onoonye miliyoni endala 4. Bajjanje mune mpulira bubi gw'oyagala omusika waffe aveemu. Saagala aveemu.
nkulaba oli mu bulumi bungi ngenda kutetenkanya okulaba nti nkongera ddala endala kangende netegeke ende mu ddwaliro singa Katonda n'ayamba olubuto ne lutavaamu mukama wandi nsaasidde olubuto olwo lutavaamu omwana omulenzi oyo omusika wange bannange nga n'abandabye ayayayaya Ugamba otya mayi bikiriya ali mulagawo wa pozi tubadde tuluma masudi yeeyo just kati era nga bw'obimanyi tuli bakubi bandongo era tuli bakabya tetukyali nga baluli alaali temukyali babbi mulo muziki mwe tutambulira okitegeera mwana nange nga womumanyi beera muno mukiribedda nga bwenfefeta bwenonya omulimo alaali omulimu gwogulinawo olaba ekiriwo mani tuyinayo ebirimu alaali wekiri okitegeera era muno mwe tuyitiraitira buli waba omulimu nga twekwatawo mulo kati waliwo omulimu gwo kusima toyi futi 9 wansi ogwo sigukola ogwo gwa toyi sigukola kubanga tolaba wadde tuli bakiga tulina amaanyi nemulimu emirimu naffe gye tutakolera ddala katolaba okusima toyi enodika wansi eyo mukwano gwange waliwo yafiirayo eyo ako katengo ako mwana kali kasimake ogwa toyi sigusobola okay muweyo kumulala olaba ekiriwo waliwo ekirimu kiriyo mataka okitegeera kyakusitula mugugu ng'obukasuka ku kimotoka mugugu ng'obukasuka ku kimotoka kati awo mwana ate gulimu naki nekisima gulimu ka bonus okitegeera rasta ogwo sigenda gukola nagwo njagala nti omulimu guli muno KIRIBEDDA wano wenkolera nga ndaba ne ku mukyala wange kakati mwana soko omuyiye mugatte mugatte kakati olaba ekiriwo just lwakuba nti olubuto mwana lutokota ingini nkalu temulina kyetwalidde sobola okutuwaayo akata tugenda netuli akakomando kati eyo omuntu ebula bafune yembwa nange nze kenyini sinalya ate nze ndiisemwe kati waliwo ddiru ebaluka 5 ddiru ki olaba ku studio gye tubeera wabeerayo baserebu bajjajja Kamiri betukola nabo ositegeera Kamiri yona abaayo jajja Kamiri Miki Wine bapapa Sidi bonna babaayo oli nga bakuba engoma bambala bambambe biribiri bambambe bambala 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 webanga babeerayo bonna kati gye mwamukola muntwale kubanga olaba wetutuuka eyo mukyalo batuzalawo ne bagamba gwe warabye ku Kamiliyoni gwe warabye ku Bobi Wine gwe no bagamba wa naye kati ku luno nze mukiga omu ajja kuba asoose ngende soka ntuze kyalo kyonna mbabuule nga we narabye ku Kamiliyoni wali nimukwatako nomukwatako naye just oba olina okutemayo omudasita omudasita kiwaya kimu yaman kiwaya mutwalo mutwalo gwe mugamba ninamu 10,000 mwana busente nga bwaswati omwana buswazi nnyo obwo namwe mukimanyi embeera mbi kale ithe kati soko zirete sogamba 13 soko zirete tulabe ng'egye tunakugattamu wali oyingire kale gajjeeyo amajja gajjeeyo tulabe 13 zokka ndabe ku Kamiliyoni ne Bobi Wine nani mwena tujja kwongerezaako zizo zirete naye gwe sikwesiga kanziwono ize ekitobo kiri kyakabi ziweddeyo timumanja tetukunyenya tetusobola kuddamu kunyenya mulonze nkubuulira ate nze nagamba gwe kisajja kati tugende sokoleka 5 wange mwana ebyaddala omwana tolabika bulungi ofaanana bubi ositegeera oyinza okuba olina n'ebikumu ngoye soko gende mama abaana soka kuyonzeemu wali eri ositegeera okomewo ng'onyiri ajasife tugenda kukulindira wali eri wama engeri gyengenda ba Kamiliyoni ko Bobi Wine banyina okunyirira kati waba nga kyekyo nze mumbulira mbasangawo jjajja we tuli wanene ebyaddala wano wetugenda wano wenyini wano wetulira mwana nze sirabangako sijja kulima nze omukiga asoose kulaba ku Kamiliyoni Ganda ganda mulotano mulo ya peace man peace clear come nyo bula bannange munyiza kati mwena muli wano museka musaze wa kakazi kabafuge we kati
ate kakati yatufuga ati era okwo kubafuga mwina olwogedde ku mujaasi mukakkanya bino ebintu tobitegeera si kukakkana ffe twagadde kumuwooyawooya aleme kuleeta wano mundu omujaasi asobola okujana besasi ne bannange senga nze binsobedde kuba naye mpula kati bintamye n'okuntama Robert buli saawa atiitiibya akakazi nze takyampa budde ate niwanga wamma oleesa ensonga Robert lwaki akakazi kakumanyiire olinga atali musajja nakikugamba emirundi emeka nti gana amaka gago gaddukanye ng'omusajja bwaddukanye amaka ge naye akakazi kakwesibyeko kwogera buli saawa kyoddamu kyogenderako fuukako omusajja oyogere ng'omusajja mu makaago abakazi babwe ebiyungu obudde bwono bumuwe n'obudde bwoli obumuwe bano bakazi bo muwala wamma oli mutuufu lwaki Robert takuwa budde Robert ali ku mateeka ga mujaasi nze yansobedde yasazewo omujaasi ajafuga ennyumba eno edda bajjajjaffe babeeranga n'abakazi bana nga mulimu bamukuuma bakabejja baani mu nnyumba egi nga basobola obbafuga gwe abakazi babiri bubiri bwe bati bakulemye Robert oli musiru beerako omusajja nekambabuuze ye omujaasi oyo gwe mutya mwali mulabyeko Robert omujaasi omumanyi simumanyi namuma simuyabanga nakonsa kati lwaki buli kazi akabeera kabatiisatiisa omujaasi Robert kati obeera otya n'omuntu nga ne taata we tomulabangako kati bwafiira wano ongolo omutwala omulala kati singa ziwayaga kati gwe senga oba okola omukwano n'ayiza n'ebeekika twala eri senga omuwala ateekwa okuba yasala amagezi gamutuuza wano nga nekitaawe si mujaasi nga n'okubaayo taliyo ali wano abalimbalimba omujaasi aliwa gatatulagana kyogereko ye kituufu ate nkwagadde oli mugezi ebintu obiraba akawala ako kandibanga katulimba kabalimba kafere mbuddaddi naye kati omanyi tukole bwe tuti tugezese tugezese Robert tugendeyo manyanga gwogendeyo ewaawe okette olabo baddala kitayi wako mujaasi wecyange wano wecyange okagobe kagende olabe ddala oba omujaasi asobola okujja nze ngende ngezese ate sigwe bba singa ndekaako oba nkubira yesasi ne Robert nawe toli musajja tokyali mu kantu konakona kakulaga nti oli musajja singa nze ngezesize ku bulamu bwange tulaba bulabi oba bituufu gwe singa gwaba agendayo Robert bulijjo oli alusababu nali ng'abayahe bano mwana nabatandikira eŋŋoma tebakomawo kati mumaze ne mukomawo baba tusanseko jajja aba amaanyi geego vibe olaba kati nze kyenjagala mulo kola ekisoboka mbeleterebo wakabi kati zino tetufunye mulo maani kyakabi mwebale kunoonya ssente jajja naawe tubeererawo mwebale kati awo ndoza tutandikire wali twakoma tume kumala nnyo budde sooka onyimbire mupozi wayimba otya wano yalina biiti mwana yali ngoma sooka oyimbemu sabula Lola Lola nerasta Lola Lola lwa mukwano bonna batanyufu tuli mu vibe nabalola talola alola nerasta lola malo jiteekayo odokitegedde aya basi era masi lola talola alola nerasta abalola talola mwana tosumalika olaba ekiriwo sooka owulize loole eno weetandikira ogendere ku kidongo kitegeere olya lola talola bwoto genderako tuddemwe abalolako bannange lindako osooka n'olya kisooka nekikuba ekita kati awo ng'okola kingotibako jajja tovaako abalola talola alola nerasta
nera kitalola alola lwa mukwano bonna bacanyufu tuli mu vaibu abalola talola alola ne rasta. Okay. Nimwe zonna ziddugala si njoze. Mukama Katonda. Kiki kino kye nnina ewaka? Musajja kizibu. Bwe nasimbudde ekigere naye n'asimbula n'atambulirawo. Amazzi si masene. Engoye zonna ziddugala. Yalazeewa. Ha. Nno tetusobolegane. Nene nga nkole ssente. Muweza anaalya. Muweza studio. Nga nange tasobola kuyonjako yadde waka we tubeera. Ono omusajja simusobole. Nembwa sigisobole tetujja sobolegana. Sika kuba na musajja. Bwakomawo simukkiriza kuyingira atambulire wagende amenye nnyo. Nengoye zonna zonna ziddugala. Embeera ye tetusoboleganewo. Embeera yeeyo. Nanduutu. Nanduutu. Bannange. Mulago. Gwe. Lolata. Wangi mukwano. Kyogamba obeera wano. Wano wewange wembeera. Nasanyusa okukulaba bannange. Okusanga mwana. Bannange nga nsanyusa. Nange nsanyusa. Ate kiki Nanduutu? Oyo nazaalawo tomanyi nti oyo maama wange. Bane ebintu bino ebyobuwangwa nabyo bikusobera. Ono si ye Lolata. Loloto eyono wamma mujjukira bajjako ewaka ye ne Robina bajja babiri. Abula kapito weerabira mama. Sikwerabira. Wamma oli otya maama wange. Gende mukwano muyingire. Tugenda kuwulizaako wano. Ye temuyingidde wange. Tujja yingira olulala. Naye nga mulagawo. Tubadde tukkirirako awo wammanga tutambulatambulako. Ntulambula ku kyalo omanye ebyokukola tetulina kati tuzunga buzunzi ku kitundu tukirambula. Oyagala kunzita ku myaka gino emito gye nnina nfiirawo nga gwe wakula entalo zo n'okolakola ebyekisirusiru kati osindika yonze mu bajaasi. Gino emyaka gyange bagizanyirako mbu ngende nkette. Lwaki onteeka mu bintu byo? Lwaki nze nketta? Robert, bulijjo tuonjagalira ddala okimanyi bulungi nnyo nti nno sinnafumbiza Robina. Ngende eyo omujasi bagende bankube esasi nfiirawo ng'ebintu bya Robina byalina okuleeta sibifunye. Bwe naafaani anaabifuna. Robert totandika kuzanyira ku bulamu bwange. Nina obuvunaanyizibwa bungi nnyo mu maka gano. Bino bintu byo weemalira ensonga zo. Totandika kuzanyira ku bulamu bwange mbu ngende ngezese. Ungamba otya mbu ngende omujasi ankube esasi. Singa tugenda kukola tutya? Omanyi kye tugenda okukola kati engeri gye kuli kugezesa. Tugenda kusindikayo ono oba Robina tukakasize ddala oba kitaawe mujazi. Wabula Naye senga lwaki musindikayo nze? Ekyo naawe okimanyi bulungi nnyo nti gw'olina okugendayo. Olw'ensonga nze sisobola kugendayo mugaso gwe nnina wano ogumanyi. Ono taata wa lubuto. Alina okulabirira omwana. Kaakati gwe tolina ky'olina. Ne bw'ofa tetusalwa nnyo. Ekirala zino ensonga gw'ozireese. Gw'otugambye ebyo ebintu nti akawala kandibanga kalimba naffe ne tukuwagira. Kati tewali nsonga lwaki togenda n'ozinoonyerezaako ddala n'okizuula nti nno kitaawe waako si mujaasi katufera. Ensonga endala mwana gwe. Buno bufumbo bwo. Akawala kayingirira makaago. Nze gano amaka si gange.
Robert mutabani wange lwanirira amakago genda ozuule ensonga obanga kasirikale kitayi wako mujasi tukimanyi bwaba si mujasi nakyo tukimanyi tukagobe bulungi amakogo eddisi ate era kinze siina kyentya ate omujasi anankola kati awo ogendera olina okunwanirira olwanirira balo bantwala lwanirira balo abakazi ab'amaanyi tulwanirira abasajja bafu otulwanirira ekyo nnwanirira waba mmalawo nzigwerera lwanirira bbaawo lwanirira amakaago bali mu kummalawo bantwala abenno awo mwandiyingiriddeko ewange ne mutuulako kuyingira olulala nange tumuvaawo tuva mu loogi tuva mu loogi ekapiito kikinandu mulimu ebintu ebimu ng'olina obbisirikira ewaka waabadde ki mulyoke mugende mu loogi awaka munange tugenda kutundawo tufune sente kati ensonga era olwategedde ekyo ne tugamba enjuka tugiveemu nga bukyali nekapiito nkoze musango ki gwe buli omu onoogenda omunyumiza sente ne kati nanduutu okyakweka ki ebintu ebyokutunda ettaka ewaka waffe buli omu abimanyi nyoko abimanyi buli omu ku kitundu kino ekyankiribedda abimanyi kati okyakweka ki nanduutu mbuulira okweka ki tulyogerere ddala wamma tugenda kutunda wali ewaffe we twali tubeera tufune sente tugende tugule awalala okyakweka ki nze mbyasizza ennyumba ne mugivaamu nga tebannabawa sente ne mugenda mu loogi anti ensonga kansa zirimu ensonga kansa bwazibeeramu ate oyinza okuba n'okweraliikirira tosobola nanduutu mwana wange bwe mufuna akasente ondowoozaako si nti we mufuna akasente gamba bugambye mumpanga ku sente kuba sente weziri tulinda bulinzi kuzifuna ekitegeeza nnyingiko laba ono miliyoni 2.5 oziyita sente ntono sente mmeka sente nnyingi nnyo tugenda gaggawala mugenda zikozesa ki ezo sente zonazo muyingira tutule tubyogere nga bwe twagambye mu kusooka wano bwe tujja okunyumiza naye nanduutu muyingire mbayo ku kyokulya n'ekyokunywa mwandiyingire tubyogererako dano katuyingire kapiito nagambye oyo maama terina nakuyingira mu nnyumba bineerabira naawe ononsonya anti ayogedde ku byokulya n'ebyokulya kati nze obadde oyagala nkole tebatuwadde sente zakulya nanduutu onoba wamma tujja kuyingira olulala batuwadde sente katugende tugule ebyokulya munnalabikanga n'enjala beeruma webale wamma tujja kukomawo maama olulala munno omututte enjala wamma naye kati oba nsembi nanduutu wamma katukomewo nanduutu munno omututte enjala emuluma wamma webale batuwadde sente katugende wamma tugule ebyokulya kale mutuuke bulungi munange